Empaka z'omupiira ogw'ebigere wamu n'okubaka ezaba musaayi mutoyo eza Entebbe ewoolidde Boys and Girls Football and Netball Soccer Camp zaakomekerezeddwa eggulo n'abawanguzi ab'enjawulo. Ku kisaawe ky'Okatako Enkumba, bamusaayi muto abawala n'abalenzi abasoba mu 12 okuva mu matendekero g'omupiira 50 be baavuganyizza mu mpaka z'omwaka guno okuva ku myaka 9, 11, 13, 15, 17, 19. Empaka ezaabali wansi w'emyaka 9 zaawanguddwa Elite Soccer Academy nga yakubye Sky Sports ku ggoolo 2-1. Ezaabali wansi w'emyaka 11 Elite era azeemu okujojobya aba Sky Sports nga yabakubye ku ggoolo 2-1. Mazaabali wansi w'emyaka 13 Sky Sports Soccer Academy yeerwanyeeko okukakana ng'ekiwangudde oluvannyuma lw'okuba Lion Soccer Academy eyentunga mu ku ggoolo 2-0. Ze ezaabali wansi w'emyaka 15 zaawanguddwa Isira nga yakubye Lion Soccer Academy ku ggoolo emu ku bwereere eyateebeddwa Joseph Kizza. Ezaabali wansi w'emyaka 17 Rising Stars Soccer Academy yakubye Streamline mu penalty ggoolo 4-3 ng'eddakiika 9. Kyaweddeko nga buli ludda lubala ggoolo emu ku emu. Mu bawala Uganda Matters Lubaga yakubye bannyinimu Abankumba ku ggoolo emu ku bwereere ng'abadde ya penalty. Omupiira ogwagaddewo empaka zino gwabadde wakati wa Econ Soccer Academy ne Mulumba Foundation nga nagwo gwatandise na kulambula nyiriri okuva eri omutegesi waazo Shafika Koza nga awerekeddwako abakungu ab'enjawulo. Oluvannyuma omupiira gwatandise ng'eddakiika 9 kyaweddeko nga tewali alengedde katimba ka munne gwe baagenze mu kusimulagana penalty Econ Soccer Academy omupiira guwangudde ku ggoolo 4-3. Kampu eno yatandika tumaze ennaku 7 mu Soccer Camp. So ba agents babaddemu ab'enjawulo, ba coaches babadde bafuna abazannyi banene. Alaba ezimu ku aimu zaffe ndi sure nti nno ebigendererwa bituukiriddwa. Oluvannyuma abawanguzi ab'enjawulo bayambaziddwa emidaali okwasibwa ebikopo emijoozi wamu n'empiira. Empaka z'amajegere kaapu zaakomekerezeddwa ku ssomero ly'abaliita mu ggombolola y'Empungo mu disitulikiti y'e Mayuge nga aba Buwayiswa baziwangudde. Buwayiswa okutuuka ku buwanguzi yamaze kumegga bajja baayo abansango ku ggoolo 2-1. Oluvannyuma abawanguzi aba Buwayiswa baakwasiddwa ensimbi enkalu 5,000 emipiira wamu ne seeti y'omujoozi ng'ate b'abansango baakwasiddwa 25,000 ng'omukolo gwakoleddwa. Omutegesi w'empaka zino Waira Kyewalabye Majegere nga embaka wa Bunye y'Ovanjuba mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Bulye tubaawo nga bakuŋŋaanye bangi tubakuba nti webo onayida nga otamiire okubeera kusamba mupiira, onayida nga okubye onwire ebiragalalagala ebyo toyida kusamba ki mupiira. Ni bano boona abawagizi bona tubabaakuino.